Girl child akyawera enkaka ono w'amabina ex wa Bruno Betty atiisa oba atiisatiisizza oba akanzekanze Bruno Betty. Agambye Bruno Betty waaviirayo n'amwogerako ekigambo kyonna mbu amuswazaswaza biki. Mbu naye agenda tuyiira olunyiriri lwa Bruno Betty mbu naye ajja mugirayo ebyama bye. Bannange! Bruno Betty weesuula ku kiki kino? Bannange, bukyanga mbeera ttiimu Girl Child, leero nti ndi ttiimu Bruno Betty. Ba Girl Child nga mutuswaza. Abaana babeera mu butale nga banoonya abasajja. Laba ofunye omusajja akwagala ku lofiti atakwa laba omwana w'omusajja Bruno Betty ali mukka ab'amaziga. Simanyi oba Bruno Betty aliddamu n'afuna omukazi gw'ayagalanga ggwe. Boy Child, tukusabira ogume naye baaba. Wagwa ku mba kiri omusajja. Wagwa ku mba kiri omukazi. Obulungi bwa katolo omukazi bajja muyimbira kana akayimba nga amaze okutomerera eyo gy'agenda. Obulungi bwa kabina, obulungi bwa powder bwakulimba ne wesawo. Bannange. Ebino misaaki bye yayimba. Wasa mukwano gwo, towasa manyanga gundi figa na kabina. Naye Bruno Betty. N'omwaka teguweze. Singa abadde musiraamu amahale ge abadde agakuddiza kubanga tomuzaddeemu na mwana. Amahale abadde agakuddiza mu bulungi.